Ugandan lifestyle, Amania, this government. Mera umpolampola no mukuru Nasif okuba atukwasaganya zine ensonga kale Nasif omwami amanyikiddwa nga David Kibirige myaka 29 ye yattiddwa mu kazigo ka Sugar Mami myaka 43 bino byonna bibadde side zeeyo Lubaga mu division oba mu district ye Jinja. No, bali bayawukana muko naye oluvannyuma baddamu ne bakwatagana. Kati mu kukwatagana awo waliwo ati yali yeenyizeewaawo mukazi bwe yali afunye omupya. Matu yali atisatisa abafamire nga bagamba nti mugambe mutabani wammwe yeesonyiwani. Kati lipoota yavaayongeraga nti omwana ono yeetuga bwetuge. Kisoboka nti yeetuga bwetuge. Okusinziira ku statement zonna nze nga bwe naziraba n'okuziwulira. Walwechi changu imebega wacho. Manyuru wa kwenye tibisele bisinge bintu bine bine mungu kuno nyeleza. Rusi muna yoreke bimu nebikolachi. Polisi nebi kwa sakani nebikola report ya ayo. Nolo mtufu na yichula vila kodala. Mtu wa mbibi moto kari wali agude polisi negende no nyeleze. Echu na chuno uchileka. Na kati musongeno okusinza ku report hizo na. Chia ganti walwechi changu wakati wa mvubu kono. No mucharo shugubaita Sugar Mami. Yes, yamuita Sugar Mami. Mucharo huyo. Bogo baita Sugar Mami. No mucharo yali amanyikiddwa nga Rita Ojuchi. Yes, kakati bane ebintu ebimu bavubuka tumanye bumanya. Amazima emyaka 29 ne myaka 43 mu bane be mwawukanya bingi. Nasifu sagala abantu bawabye si wabya. Njogera chechi. Njagala emboze singa ozogera wekusa ku dini. Omuchala. Emboze singa ozogera wekusa ku dini. Omubaka. Prophet Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Yali mu myaka 2. Nga Adija ali mwemeka. Yali mwana. Kati njagala otambulirawo. Yes. Omuntu nga ine dini mutima. Tafanana muntu ataina dini mutima. Kati nkubulira Khadija goyogerako mu kaseera kano eyafumbirwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam omutima gwe gwali mu ki era yomu ku bakyala basooka okukkiriza ki omubaka eddiini y'obusiraamu omutima gwe gwali mugonvu eri eddiini era singamba nti buli mukyala omukulu oba atemeredde emyaka nti alina omutima ng'ogw'abalala bakoze ki ero je ona sanga ino mutima gwine dini tajja chikola ne ona sanga omutunga taina mutima gwa dini asoro kole chintu chona chechiriwa nti abavubuka tuino chimanya nti woba muwala woba musajja abantu nga range ye myaka nene wakati wonoyo omuntu gogamba nti goyagalo bamuyagadde naye amazima mwina bye mutafana kanyira mwina bye mutajja kufana kanyira mwina bye mutajja kwatagana mu bulamu bonna paka omuwalivira munne. Era kyovolaba nti ebiseera ebisinga kapozi z'abashuga mami n'omuvubuka teziwangaala n'ezabashuga dadi n'abawala tezikola ki teziwangaala mwawukanya bingi bingi nnyo bemutafaanaganya endowooza eyawukana physical appearance eyawukana buli kimu kyawukana kyoyinza okulowoozaako gwe ky'olowooza oli sikyalowooza gwe ky'olowooza alaba ng'ekyekyana ekito oli alaba ate gwe olaba ng'ekyekikadde naye ate waliwo abavubuka nga ali myaka 2 naye ng'obwongo bwe businga n'ow'emyaka 5 okutegeera bameka ky'oba osooka okwebuuza bwe bali naye bameka batono wakati omuvubuka wabanga abadde asoma amateeka kitegeeza obwongo bwe bwogi nnyo njagala twawula ebintu bibiri amagezi gano g'ogamba ag'omu bitabo n'amagezi amazaale bintu byawukana bibiri. Nti omuntu asobola okuba nga kasaza oba kalaso mwewe muna bwe mbayita nga mutuufu ekituuka ku bitabo ng'alina ky'akola muyitirivu naye ng'ekituuka mu common sense kulowooza ng'omuntu nti kino kye kiyinza okukolebwa ku kino ng'amazima nnyini talinaawo. Kati ebiseera ebisinga twawula ebintu bino bibiri nti omuntu olw'okuba mugezi siga nti aba ategeera nnyo eby'ensi asobola okuba ng'ebitabo byabikola bulungi nga profesa naye ng'akola ekintu nga mutuufu profesa yakoze ekintu kino nga naye weewuunya. Kati njagala kuddayo ku musonga yange nti banaye twawule emyaka gino kasita gibanga range nene enkwatagana ebantu era ebiseera ebisinga ojja kwesanga range kirina kukola koma ku myaka emeka kubanga ffe abamu tugamba age just a number. Kati gw'ogamba omusajja alibadde ku myaka kituufu naye range kasita esukka emyaka 5 nayingira myaka 10
Kasesu ke miaka eta naingira miaka 10. Tegeza baba miaka muenda kudda wansi chiba fine. Ebisede bisinga sije chigaranti nga nebisede bisinga range kaseba nga te suka nyao. Abantu asoro kwatagana. Neka se exceeding miaka 10. Amazima ke nyini. Erebisede bisinga bawo pate kubiri enyigirizibwa. Kwe towagide mukuru okibirige kubera nansa bayi. No, za sina mtu kwenye na kuwela na mtu. Zine uwe sazo kwa gala wankaga ngoli wabi. Siku ina kwa busi. Kasamba nga mkulaje. Mungu watagana. Na inga wakani iti majority wabawe viva ulabi inji. Tichizibu kwa atagana. Yaba tonuwe joku sanga wako atagana. So nze sina kwa mkugidanti hali ya galo ono. Kwa tuya galo ono. Nuhumwale miyake kumi na umunano. Uliwa demo kwa galo wankaga. Kasamba nga mungu watagana. Na inga wakami iti naturally wabawe vitakulaji. Ebita kuatagana, obi bita tamuli. Ida jaga sanga pate mwa saidi mwe ni giri zidua, mumbere mwenye. Ida chovola ba, inchebise la bisiinge bivamu, ono ya yenze kubundi. Ono atasiba waka, ate kugapa bimitu kwa bimitu bivja mwa kati. Katika akati, omwana, wamutegede matukia fide mukaziko kaboy friendi. Banange, chingunge chungu, na chibi. Ekyamazima, waluwe bintu emwe bizibu zibu. Nga webu uzo woku nenya, na webu uzo woku vunana nga tomulaba. Wange chama zimabana vano vetukuza, obabe tuzara. Walu omwana wakusuka ko. Yadenga kuwagade muku zote, wadenga muku zote, nga mazima tocha mwina ko control. Nga asuse kwani? Urusi kubazadi. Wakati webu uzo mwana mea kumino mkage, chamu futu, siza mungu, agende, aingira kazikuke walala. Abireyo basuleyo, nga chichenyo. Nga webu zo mzadi ya mfude kati. Nenga tulu mzadi togenda kwesi wa mwana mchi watu. Tumanda ikambele no mwana, taina jalaga. Kati chisoboka. Olwe bintu biyo musu biyo, biyo edaibi sere bisinga batu gamba. Nemba mugenda kwe gata. Sabanyo. Tomaye kumangu kwe gata kwe kufamu mwana. Nemba mugenda kwe gata. Sabanyo. Katonda. Asasire chikolwecho. Nebi chivamu. Kumanga mutufu. Buli rutu oba buli lunaku. Kati nze gabi obuloba gogendo chikola saba katonda kusasa. Tunga mifa abatana bakite abatachimanya. Buloba gogendo chigendamu. Kitegeza banano banafu bano abavubuka abamba. Era woba wabanga atwala emu 23 buli rutu no, asabe ekipa mulungi. Sagala tompa bye kugenda jisina genda. Obuloga mati ngenda mushikola. Wachi kogereza mukwegatta. Buli kintu kirike ensomesa n'enjigiriza. Tubali kachibe kibwe kyoloza. Kati ani kyegamba. Tubwo genda mu kikolo ekyo saba Katonda kusasi ne kinzo kivamu. Mutomwana we munaye Katonda bamuletedde mu kikolo ekyo. Allah mukusasi. Kuba toyina kyosobola kola mwana nga yaganye. Oba olimba. Era bino tugana nti n'abazadde olusi bakola ensobi. Abaana b'abazadde abasomye tebasoma abamu. Abaana b'abayimamu abamu tebakola ki. Tebaina dini. Kakati msele inoza mlio gamba tejisobo. Nasifu, soko malezo. Nenge chitubu chidi iti. Ntiaba nabano, ulusi kontrol na fi, itusukako. Mwana nomulekelani. Katona. Nga ya ino kuya hambu mwana umukakanya, obu mutereza, obu mukomako. Nga kukwetocha ina cha muko, lino mwana kasatu kami ya kejeja, mjisa adolescent ejeyo. Nzibu nyo. Omuzadde nzo kupo mwana n'omutulisa n'omwasa ate n'omwetira. Naye nga waliwo ekimupika Katonda alina mukusasi anamukakkanya. Kati oyinza okwesanga omwana oyo yava mubazadde bo bawa Luganda we kuba nalabi yadabira mu Muganda we. Nga wadde wa Muganda we bakola omwana yeetolodde mu katini. Nga bakuba si muntu akoze ki? Afudde. Kati weebuuza mutufu Muganda we yalaga jjadde. No. Tiyalaga jjadde kubanga munaye bakola. Obuze ensobi tugiteeka kwani ku boyfriend kwani? No kati bami boyfriend atonze okwesanga bami tayina na kyamanyi. Ngabu ya ulo dawe mbele nituka. Wa mtu na kutoka. Ngatasala kuganti ya kutusebu hati, obabu hati, obabu hati. Enacho vula ya dukide kupolisi. Nga naendo za elabi yenge chituchiri uyadi. Nga techite giri keka. Nga naendo za chila kwa. Bani batandika afea. Of course, ejemiaka babikola. Ejemiaka babikola iladala nyo. Gwenjaga lono nyeze wanabana yemiaka kumi na umunana. Obasimbe laini, kukumi. Ono. Yabade kugamba. Wancho gere ntia. Kene wetugende maso. Chiwagalo kuogela sichimanyi. Kaya tugende maso. Kati chone chabade wakati wamu. Obaza adafe yangezavu deko uziku. Yungu mbubu kaa alimi yake meka.
No, simanyi miaka ya mvubuka. Naye bavubuka bonno. Kidegeza kati omuvubuka inavunani. Asolo kubanga. Ekiso okera. Bako musango kusoka yo defilement. Abadenga ako. Techaka kasidwa anti yade abadde naye mu bishikolo kyo bufungo. Ah, ekiti chaka kasidwa. Angambe mabega yali chikola. Akitichelete kinategere. Obachi ina kubanga ina kuvunani bobanga bonna mazefuna. Abantu okubera boyfriend ne girlfriend. Techiliko garanti. Baso okwe ya boyfriend nga tebegatta. Echo kibera wa mamba chikola. Kisoboka. Abamba chikola. Baso lo kubera ani. Kati ga sichali ate myaka enje. Eh kati tugenda. Ndi musajja mfumbo. Kakati echo ngo chivuddeko. Echo ngo chivuddeko. Ndi baso lo kubera wo. Na ye ngechile mabega wacho nga baina affairs ze bakola. Echo bya chakubiri. Baso lo kubera wo ngunada achala yo buchazi na avayo na achala yo nakola chi na avayo. Kati bisere bisinge chiba wakati awo. Okujjako nga wamaze kubeerawo kikakasa nti akakati bano ono yagenze okufa nga bali mukola kino oba kino kyekyabaddewo kubanga test ezo gye ziri era bazikola oba nogamba nti yamutuze kubanga ya polisi erina obukugu okunoonyereza nti abunaye kino kyekyabaddewo wakati w'abano wabaddewo okulwanagana n'ebiki ebifaanana we bityo kati polisi erina okukakasa kiki ekyabaddewo kyekyaviddeko omuwala n'okola ki okufa kakati ekisookera ddala omulenzi era balina musigaza busigaza. Uso kana yobuza nti umwana emyaka 10 mukaga ada kola chimunju uyu. Gota zaala atali muganda. Chikisoko kusibya ngagwo mulenzi ngato ina chiwawo zazani. Oba ina soka mukebira oba bali begaseko. No, echi. Tosola chimanya. Uso no mugamba nti bali begaseko batya. Oja mukebira ngono yes, yegatta nono yegatta neja kugamba zise gatta nono. Unene naja kugamba nti ha uno yabadde jawa nono yesi gatta naye onachikaka sosenda adebe kujja sawo yonga bade bakale. Zeze nsonga za nasibu.